Naye kitalo nnyo olunaku wadde wakayita ennaku bbiri. Kitalo nnyo okulabika nga Asia nga nakabeera naye ennaku bbiri nga zene wange waka tunyumiza ebintu bingi. Era mbadde ntambula nnyo ne Asia ebiseera ebisinga. Nz'omukyala alanga muno ebintu eby'enjawulo ebyamawulire ate ntambula mawanga ag'enjawulo. Ate nga ndi sipiika wa ghetto wa Uganda. Naye kitalo nnyo omuntu gwe tuwulidde nti bawadde Asia obutwa. Asia abadde talina buzibu n'abantu. Asia ne waba takumanyi, ne waba akumanyi ne wakusanga mu kkubo. Akubuuza how are you anti oli otya, amannya go gwani. Njagala ombeere mukwano gwo. Asia ekyasinze n'okubeera ng'abantu bano bonna b'olabayemu Mukama okya. Asia bamwa okujja ono sigamba nti Asia nti bamwagala olw'okuba nti emusingi guvudde waka. Okuva ku maama ne taata bamukuzizza bulungi. Lumu maama waffe yatunyumiza. Maama wa Asia atugamba nti azadde abaana bangi naye omukisa gwonna
omuntu gwade balabanga omuntu aliawo ya mfudde chali ya bamusimbide okumanyika Asia bamusimbide nyumba bamukoledde ebintu bingi abadde tajula era nga tata yajjaka we waffe n'atugamba nti kati nze newe mbasirabye eggulu eggulu ndirabidde wano abamawuli ate tebava waka abazungu nga tebava waka abadde amale wiikendi okugwako wiiki ejja abadde agenda Dubai wiiki eddaka abadde agenda mu America naye kitalo nnyo abantu abase Asia mu maaso ga Katonda tebagenda tusaba Katonda abasonyiwe nga tebagenda kuyingira era era Asia mu wiiki bbiri abadde ava wano Dubai nga baamala dda n'omukola passport na buli kimu ne visa ng'ewadde era yatya ewange n'aŋŋamba kansala gwe abadde apita nnyo kansala n'aŋŋamba kansala okimanyi ngenda bweru n'omugamba ogenda netumala netusabako ne Asia netufukamira netusabako era ne juzi twalinawo meeting yawe ey'amaanyi ey'abaana abasomero ku TLC abadde asanyusa abato abakulu abakadde naye Mukama Katonda kyatugyeko tetumanyi nakumanya nze kanyini amagulu gankutuse nensoka ŋŋaano ne ŋŋamba ddala kituufu era nsoose kulinda paka we mmaze ne ŋŋamba kantuuke era obadde tuli mu kuteekawo tenti awo tuli mu kutegeka nakati ŋŋenda tulina okuzika Asia nyoleddwa nnyo ngasumika wagejo ate tetugenda Masaka naye kitundu bagenda kutwongera kitubuulira.